Wange nyabo nze bampita Mukunja wa BTFM mu Endobeso wangambye kubireko. Nde walekoto. Kali nyabo. Kakati. Anti mbade njagala mmanya nina brother wange. Yera funye mwana babera naye. Naye nga mwabili kimu nga kale nga mchusirizo obulamu. Ngani achusiriza ani obulamu? Obuwala. Omuwala? Achusiriza brother wange obulamu. Na tena umiza nyo. Nagenzo kumaliriza nga umuwala Mulabye Mubanoonya. Atenga bau kanyene brother wo? Waya ukana buzi nyo nenebuzo wachi wache shaba ula na ye mamu chansi zi mvili kumutokuwa wa Mulabye Mubanoonya kukasi vide Mubanoonya katisima nyo wache shiri wawo kati wabado ya galachi ya gala kumanya che shaba ula ya na yolu gambo luli kugwe kakati umanyo kolechi umanyo kolechi nya gala kumanya wango mtu osira Mubanoonya tengo ya ukanye ne munno ngoto bado ina chiba sigala katene simu jiwampade yani ya brother wo ya mulamu wo ya mulamu wange yee kale beda kona yu gina kona ye nida beda ko yee Tabuli chomzike chisinga Biti fama Jebali nyabo. Kale sana na jebali. Anti mbade nyinza kulaba anti ya. The Tom. Tom. Tom wira. Ntinda. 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 Tuma nini ya keme. Na satu munana. Kumbu yugiri dawa nina satu mungu nana wangiraja wani dira ngongi okolera go wanje okolera okolera munu muntinda nkola kusumba market okolera kusumba market kati gobera wa nyo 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 kakati nkulabye ntya nakubira nojin nyo nyo kati gokulaki halo kati gokulaki Wange? Ndimbwendo. Kakati, anti kati simanyi, obadde tugenda kubeera mu bufumbo, oba byakwesanyusa. Oyagala ki? Anti kati simanyi gwe ky'oyagala. Nasi njagala nawe na ky'oyagala, gw'oyagala ki? Nze mba njagala kwesanyusaamu. Hello? Nkuulira. Hello? Anti kye ngamba? Njagala kwesanyusaamu. Nze sibye njagala. Nze nina ebizibu byange. Ay, kakati ati lwaki wagenze Mubanoonya? Ngolina ebizibu byo
Anti nonyo omuntu naye nina ebizibu byange kati ate mba saagala obeere nange nga tomanyi bizibu bye nina. Kakati nze kati bizibu ki ebyo? Kale olaba nina ebizibu bibiri naye waliwo ekimu ekisinga okuba ekinene. Omanyi ewaffe tulina ekirwadde ky'ekitambo. Ekirwadde kyaki? Eky'ekitambo. Kati nemesezza okubeera n'abantu bangi. Kubanga buwembeera n'omusajja mbaddeko n'abasajja kale. Naye buwembeera n'omusajja mbuliri nzuukuka ekiro eyo mu kiro nga mpulira njagala kumulya. Naye mukwano kakati nze mbadde njagala onyambeko tujewo ekizibu kino oba ontwalawo oba tugenzeyo Tanzania oba wa nga tusobola funa omuntu asobola okumponya ekizibu kino kubanga akasente ko nina tofaayo tolina sente zogenda kunteekamu nze nze kasita ontwala nenfuna gye mponera sente zonna zonna nziina oba akasente kange nina kati lwaki tuddayo okay, wamwe nemukiresalira amagezi sisobola sisobola kuddayo eyo nagaana okusera nagaana okulya abafu Wange sisobola kuddayo ewaka nagaana okusera nagaana okulya abafu kyobola buli wemba neebase n'omusajja ekiro ekinzijira nga njagala kulya muntu kyobola kinemesezza okubeera n'omusajja yenna ne mukwano tontya tusobola okuwona tusobola okugenda wantu wonawona nekiwona ne tubeera ffenna osijja kulimba simanyi nnyo bajjanjaba ati osobola okunoonya nga nange bwe nnoonya gwe tofaayo sente zonna nja ziteekamu munaye bizibu sijja bizibu simanyi na bwetu nedda kati kino ekyolwazi kyo si kyamaanyi Wange kino ekyolwazi kyo si kyamaanyi kubanga abantu be mbaddeko nabo bo balina obukodyo bwabwe bwe bakozesa bukodyo ki ngaakutuga ekyo ne kivaawo anaye maama nkubuulire gaamazima sinnaawe gwe mmanyi agenda kukujanjaba nawe nkunyonyola ebizibu byange ate naawe olyawo anti kale abasajja tugumira nnyo ebizibu byammwe nammwe mugume mugume ojja tugume olwa abo basobola omukazi n'akuliira mbuliri ebituveeyo